Mcha, mwebale nyo kubanga mtu kubelida. Tusinzira Kampala, Uganda, kubanga tubaweleza. Tukula ne Biva Organic ku Jesco Plaza. Tenga ne Sheikh Umar Yali Ngabo Stage Nasa na Soma Dua. Mkatuanike straight, waliwo ensonga. Yo mchala amuita Daniel Maria. Daniela Maria. Omchala unu, akulanga personal assistant wa Herbert Chonga. Personal assistant mbambani. Naffe tumuina wano ndoza yalo personal assistant wa phone ndoza fegeje tuli aba ababiri yabira people assistant nenga tumuina omchala abira ku reception impola ona ina personal assistant we yabamu yambo kuduka nye milimu oyo gubaita Daniela Maria ali lubuto badanso kubiti yebeka abantu nawe somera mbasa amangu ndio omchala uno mbu yandiba tumbo Herbert Chonga lwachi mbo kuva mchara woli gutumanya bulungi asubira abalongo Sasha Brighton aliyani kufuko mzito of course bisele singa basaja tanyombira bakazi babe close nga bafose bazito batira nyo kwete gule ne badda kukubali katono olusi nafu ngeje yezo ayo zake nako baga mambu babedenga babera close nyo no mchara no Daniela Maria Daniela Maria yekusibwako kemeganti aina ko enkolagane just the same ya back na ye kati abadde akolagana nyo ne Herbert Chonga kati nga jomanyi nti musajja mivule nga gurunedi tasaga mbu wala bisoma mbu ayinza okubanga anekana kachala yakasona ena ina nalongo asubira okubira nalongo we Sasha Brighton nene no personal assistant ayinza okuba yamunaza nga tumbu ya personal assistant yandiba yeso ono babisomedde mbasa mangu ddala nentero bagamba nti tewali mukka weguva nga tewaliwo omuliro. In most cases, bigambo nga bintu okuyitingana question marks and go kuviosity. Muzenga mbuli abulo tadde ekibuzo kyaffe. Ki eneza nga kituufu twakitera ku grenade ne nalongowe. Kyavayo nga kituufu twakitera ku Dr. Sebunya ne kifuluma nga kituufu. Tubitadde luwamu ebibuzo. Ne tugenda biteekawo bivuwa nga answer eriki. Kati kalulinde yabano bajja tubulya gye bugiyo tumbo yaani ebyaddala. Era bijja kuva bijja kweraga. Wandenga gakyali gamu nku. Nkola ndiga wiki lifusali nze waso Emmanuel.